Chosen Becky akyagenda mu maaso n'okuba nti nate alumya abo mbu abali bamwagaliza ebibi okitegeera nno mukwano mu katambi kataddeyo ku mutimbagano ku TikTok ye amunanga avuddeyo n'alyoka agamba nti nno mwami we Ssekajja akola ebyalema abalala akola dictator Amiru munange byataakola okitegeera akatambi kaako nga mwami Ssekajja ali mu kuba nti nate munange amufaako okitegeera no mukwano kale nno munange mu caption ateereddeko nalyoka agamba nti nno singa abaali bamwagaliza ebibi balaba ku bulamu kati we bumutambulira akatambi keeko ke tuli mu kuba nti nate tukulaga wano ku News Spark channel bwe tweyongerayo munange Jostede Kwosa ne Prima abagenze ne balaba ku mwana waabwe omwana waabwe asomera ku St. Catherine Esonde kati mugamba badango wa News Spark channel yategedde ati omwana gy'asomera kaakati nno munange bagenze ne balaba olunaku olwaleero lubadde lwakuba nti nate abaana balagako biki bye bakola era omwana waabwe ne bagenda ne babeera nti nate munange balaba biki byakoze kale nno beebo abanyumidde ddala bulungi era nga ensonga bwe zityo bwe zaatambudde kaakati mu comment section abantu babadde bagamba nti no bannange omukyalo omupya oba girlfriend omupya owa Jostede mbutayina bbuba naye bana babiri balina abaana kitegedde no mukwano kati baba balina okugenda okuba nti nate abamukyalira kale katubeere nga ate tweyongerayo mu mawulire amalala Tamale Mirundi Junior talina mukwano avuddeyo n'abeera nga ate asekerera Brian White okitegeera olunaku olwegulo Brian White munange mu katambi yalaajanye nnyo yakaabye yatemye omulanga we yaleeteddwa mu kooti kaakati munange wano Tamale Mirundi Junior wasinziridde n'abeera nga ate ye bimusesa busesa okitegeera nabyo katubeere nga tubikuwa Brian White yankubidde neewo omukulu gy'ayagala ate mwogerere bannange naye n'abiwulira Brian omukulu gw'oyagala nnyende ŋŋamba ebyo anaabiwulira nga namukubidde nga naye tayagala mmanya yali ali bize Brian yankubidde nanga Junior nyamba agende ew'omukulu gundi omuŋŋambire naye omukulu namukubidde na Junior I don't want to enter those things please I don't want my name to be there Brian White no should go to court nange ngezezaako nga mukwano go naye maama bantu nga bakambwe nga bakoowu nange bayinza n'okunkuba essasi mu matako kambiveemu ankobbula ebintu byo kati nange ndaba birabe mune naye bayinza okunkuba essasi mu kabina kubanga kati engeri gye baakuleetedde kafaliso yeetiisa ate n'omulanga gwe wakubye nagwe ate gwansesezza busesa tatete watuuse mu motoka ate n'osirika olwamuwadde kisipulaasi awo Brian kasita omulamuzi yagenda omuzze mu ddwaliro yasirikiddewo n'atuuka mu motoka ne bamuwa sipulaasi mbubadde bamuzza mu ddwaliro mbu ate n'abagamba mbwagala kanyamaakokye mbu ate ayagala kanyamaakokye mbu n'ekyennyanja ky'emulungu anange bwe emmotoka yaddeyo akasimbula ku kkooti munaagamba omusirikale agivuga bukyamako emulungo nfunewo ekyennyanja munaakanyamaakokye ne bagamba omulwadde obwedde akaaba
ekyennyanja n'akanyama ako akyagaza ki? Wulira fake friend Junior. Nze siri fake. Kati nkole ki? Mwagala nkole ki? Okay, what do you want me to do? Mbagambye ngenda wa Brand White mudwayo mutwalira apples ne fruits. Kati mwagala Junior nkole ki? What do you want me to do? Tange mune nyamba wensobodde. Atenze, sijagana seka. Saliyo ng'omuwala afa, saliyo. Kati mwagala mbu nneme kuseka mbu nze naliyo ng'afa. So nange ntwala fruits. Ate nkole ki? Semubeereddeewo guys, semubeereddeewo. Era mwenna mumanye mbu Junior, that's what I can. Kale bye kanyene mu ddwaliro ndabe Brand White mutwalireyo ku fruits, mutwalireyo kututa. Meriki yangambye ayagala n'akanyama ako ki? Kagolero de meat akajavas. Ankobula. Nze wammanne n'ebbaluwa yange ogimpeera sipapa. Sipapa njagala kuwa bbaluwa yange ogintwalire. Bannange obadde okimanyi nti no mu palamenti Honorable Betty Nambozi ow'Emukono bamumanyi nga mbu omulema. Mbu yewandiisa ng'omulema mbu era alina ne bakiyambi ba mirundi ebiri. Ani abitugambye? Ye Honorable Okasibante avuddeyo n'alyoka agamba nti Betty Nambozi muyaayeyayemu. Mbu we yagenda Masaka yabadde asambagala naye ng'ate mu palamenti abamumanyi ng'omulema. Katubeere nga tumukuwa abeere nti no munnange ate amawulire gano agatuwera ddala bulungi. Nambozi Betty bakireke nze munywanyi wange. Ebigambo byayogeredde wano wadde mu bantu babadde tebawera kimu kya 10 kya wano byayewunyisiza. Era kati ngenda kumwogerako naye. Ngenda kumwogerako bye mumanyi, sigenda kumwogerako bye mutamanyi. Wadde mumulaba nga yenja baatira mu ovulo n'asambagala mu palamenti yeewandiisa ng'omu ku babaka abaliko obulemu. Palamenti mulinanga atambulira mu kagaali. Era asaasanyizibwako ssente ez'ababaka abalina obulemu. Mu palamenti baamuwa abayambi 2, bombi baana be. Buli omu buli mwezi afune miliyoni 8 okulabirira omubaka omulema aliko obulemu. Era likodi za palamenti zimanyi nti omubaka akiikirira ekibuga ky'Emukono baamuwe muki? Yabadde wano ng'asambagala n'agaatagenda nakuva wajja kuseera paka lw'anaamalako obuddu yenna. Subscribing, liking, leka obubaka bwawo mu comment section mu mawulire amalala munnange. Hope Shifa jjukira nti amawulire gabadde gatambuzibwa nti noono ajingirira mbw'ajingirira surprise z'akola. Era ne Arthur Kayima yagamba nti omuntu eyamusurprisinga paka kati tamutegeera oba teyamutegeera. Kaakati no Hope Shifa avuddeyo n'alyoka abeera ng'ate ayanukula agambye nti Arthur Kayima aleme kulimba. Agambye nti waliwo eyamusindika abeere nti naate amukolera surprise mbu namuteekamu n'emitwalo egiwerera ddala 5. Nabyo katubeere nga tubikuwa abadde akyaziddwa Mary Nambwayo. Nyina n'omujulizi. Omuntu oyo omujulizi mukwano gwa Arthur ye yannyambako okufuna Arthur nga munoonya nandi mugyewo. Obimanyi nga bwe nakuyitamu ne ga Mary bampadde surprise y'omuntu bw'ati tumufunye tutyo obimanyi. Kati amanyi Arthur n'omuntu eyannyambako okustressinga Arthur waali friend we nnyo ate nange friend wange. So omuwala n'ateekamu ssente ekimuli oba mitwalo 5. Nze lwaki mba nzimuwa yankolera ki? N'akola keeke n'akola biki? Ne tunoonya Arthur yali yakadda Uganda omuwala ng'amwegwanyiza. Era
ngera waliyo omuwala yali yegwanyiza Bruno K mwala yali kadama ne tunera ntunonya Bruno by the way ku bya Bruno Levikson yanyamba nako okumufuna singa Bruno era bwe bityo so Arthur is not special imekwetu alanderere naye omuwala agenda ayagala guy nze ngamba ndi wakwetikka bubaka ng'omwala agwa mulaavu nga tandika okuba obufaananyi nti bannanga omuvubuka oyo ne muzaalira omwana aba mweru omwana aba so cute Arthur alina smile ennungi he's a nice cute guy kati ng'omuwala mugamba kale tuvuddeyo okukola surprise yo kati ekiddako I'm going to share your number with the guy naawe nkuwa eyiye omuwala nanga ashifa nkyusiza ebirowoozo don't share my number with the guy. My friends have advised me. One, nali mbala Arthur mwagale muzalemu abaana abeeru wa kizigo. Omuwala mbu n'akizuula mbu Arthur yeye lusanze sibimanyi. Naga kati shifa nabala baana beeru nga balina cute smile. Arthur mbu yeebyula mbu omuwala banne baamugamba bamanyi Arthur. Two, ne bamugamba mbu ayinza okuba. Kino si kyange. Mbu ayinza okuba. Tayagala ki? Omwala nangamba I've changed my mind. Ne mugamba okay you talk to the guy. Eddie Mezaya avuddeyo naye ku nsonga munnange eza Brian White. Avuddeyo n'alyoka amugamba nti Brian White ayogera amazima. Ye Eddie Mezaya alinganga agamba nti mukyala wa Brian White yandibanga mbunga yali emabega w'ensonga zino ate eza Carol. Katubere nga tukuwa akatambi. Kankubuulire omuntu bw'akolanga ekintu kyonna kyonna eky'obutemu tomweyimiriranga muweeyo bw'ebeera nga aso ogimanyi. Kati Brian White obusiru bwe bwalimu bwe bumutuusiza mu mbeera eyo buli muntu yenna amubrandinzeeko nti mutemu ate nga indeed abeera mutemu. Lwaki azibira omuntu omutemu? Era Uganda Police nange kanjebaze nga Bad Black okuvaayo okutukwatira omukazi mukyala Brian White amazima gajja kuvaayo. Petroli yatuuka ati ewaka era lwaki babiri be bajja omukazi ye yabookya. Brian White talina musango kubanga ye Brian White yakwana mukazi n'amuleeta ewaka. Okuddako kyenyiza okusalira Brian White omusango guli gumu nti yalimba omukazi nti ono mukozi nti is my business partner. Yali mubuulidde amazima namugamba this is ono mukazi wange kati muli babiri. Bw'otunuulira scenario abazadde gye boogera nti omukazi yakubiranga maama w'omuwala namugamba nona muwalawo ekinaddira tokimanya kitegeeza omukazi owawaka ye yatta omwana kubanga yakubanga amasimu nga atiisatiisa maama w'omwana. Oba okitegeera kaakati mu buli ngeri Brian White aveeyo ayogera amazima. Bwe twogerera Balimwezi yafunye manifesto empya nandi bulijjo manifesto ya Balimwezi mugimanyi. Bulijjo manifesto ya Balimwezi ya uppercut nakuba ababbi ng'ayina emmundu nakuba ababbi bulijjo ya uppercut ye manifesto gy'abadde atambuza okuva Alanisanya yamugambye nti ekibuga Kampala kyetaaga Lord Mayor asobola okubuuka emyala ow'okudduka tiya gaasi. Ati Alanisanya yagambye Balimwezi asobola kubuuka myala jaggwa mulema tasobola kudduka tiya gaasi. Kati Balimwezi manifesto yakyuse kati atambuza manifesto ya bulema wagamba nti nange sayagala tolina kusekerera balema. Yes, we are sorry for that. Wafuna accident ebyaliwo byaliwo naye nga banna Kampala beetaaga okumanya what is your manifesto, what is your agenda, biki byogenda okukolera Kampala, banna Kampala beetaaga ki. Ebyo bya uppercut genda obigambe Alex Muhangi yoweebikonde, genda obigambe Babondya, genda obigambe bano abaana b'omuzigeta bakuba ebikonde. Bo banna Kampala beetaaga kumanya nti okay, however much oli mulema nga bwe bakugambye, however much weyinginiya, however much wakuba ababbi uppercut, that is not our business. Kiki ogenda okukolera banna Kampala. Naye ng'ekituufu kiri nti ffe wano we tuli we tubaagala aba opposition mwevume ate mwena muli bapateejo, muli bapateejo, ffe tubalinze. Mwevume naawe lubongera twetaaga manifesto yo. Bwete tambudde obadde mulabi mulungi alekwekumira ku Newspark channel kankusaba obeere ng'osubscribinga, olikinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi, weeraba.